Setendekero wa Bugema eruweru liri mu kumatendekero agawaggulu agasookawo nga lino lyatandikibwa mwaka gwa 1998 ku musingi gw'eddiini y'Abadiventi. Kati olwaliira abakulira ssettendekero ono banjudde enteekateeka y'okujaguza emyaka 75 nga bali mu nsiika y'ebyenjigiriza. Ng'enteekateeka eno ezingiramu amasomero gonna agali wansi wa Bugema University. Okusinziira ku amyuka Chancellor wa Bugema University Dr. Pastor Masuko Kafero, ategeezezza nti okubangula abayizi okuviira ddala nga bakola ebyemikono nga bakyali kyakuyamba eggwanga kuba si buli omu alina obusobozi obwetikka ebya sayansi mu mutwe gwe. Tuluseeko kintu kikulu nnyo okulaba nti tubaddeyo emyaka 75 mu Uganda nga tusomesa eggwanga lya Uganda. Tusomeseza abaana bangi ffe nga gavumenti ennaku zino nga teeka sira kukwosa emikono. Bugema emanyiddwa nga esomesa abaana ng'eyita mu mikono mu kukola. Era toyinza kujja Bugema Second School nga tulina nkumbi oba ku vacation kubanga tuli ku ttaka lya Bugazi ayika lukaga mwana. Ono era ategeezezza nti amasomo ga science tegasobola kusuulibwa muguluka kuba yalimu ebintu eby'amagezi n'okuyiiya ate ensi yonna etambulira ku magezi na buyiiya. Ate ndio mulaba nti ensi egenda ekyuka. Twagala nnyo okulaba nti nno tusomesa sayansi abaana baffe tufune ebintu eby'okuvumbula nga bamanyi nti sayansi mwe muvudde ebintu by'okuvumbula. Twali tufa omusujja nga tumanyi kitutta omuntu najja kuyita musayansi n'avumbula penisiriini eddagala eriwonya malaria. So olaba nti sayansi kintu kikulu nnyo era gavumenti etadde nnyo essira ku sayansi. Naffe tusuubira mu myaka gino egyetugenda nga tukyaguza emyaka 75 ekintu kye tutunuulidde kwe kumaliriza ekizimbe kye tuyise science complex ekigenda okubeera mu labs abaana aba science bonna mwe basomera. Ono ayanjudde enteekateeka y'okuzimba laboratole ya science ebalirwamu obuwumbi bw'ensimbi 5 nga basuubira okusonda ensimbi zino mu mikolo n'enteekateeka ze bataddewo ng'emisinde n'ekijjulo ssaako omukolo gwennyini ogw'okujaguza emyaka 75. So tusuubira okuzimba ate nga ebintu byonna tubirina tugala kumaliza kizimbe tusuubira okukuŋŋaanya bwe tunaaba nga tujaguza emikolo gino ssente ezigenda okumaliza ekizimbe kino. Tujaguze ffenna olw'ekkola erituuseeko eri emyaka 75. So tukuba omulanga mwenna mikwano gya Bugema abawulira nti bakwatibwako Bugema University ate n'abaagaliza okulaba nti n'ebyenjigiriza mu Uganda bitumbuka. Gye buvuddeko ssettendekero wa Cambridge n'amatendekero amalala okuva e Nigeria ng'agambibwa okuba ebituli mu masomo n'amabaluwa ga yunivasite za wano. Wabula kino akiyisa ekikolwa kya jjogo kubanga amasomo gonna agasomesebwa ssettendekero za kuno gakakasibwa minisitule y'ebyenjigiriza ebya waggulu. Batusekerera n'otusekerera toyinza kuyimeeri n'ogamba nga tulina amatendekero amaanyi nga Makerere University n'awalala nti amina garanti nga waggulu ennyo mu nsi yonna n'ogamba nti basomesa ebintu bikyamu. Ekyo si kituufu. So ekyo twakivumirira era National Council for Education egenda kulesponinga olwekyo. Tufunye ne kubakulembera amasomero agali mu linnya lya Bugema naye nabo baliko bye batubuulidde. Essomero lyonna eritagenze mu ngeri ya science liba telirina kye ligenda kukola kubanga telijja kugasa nnyo olwo mwana ono azze. The people who have gone through Bugema Adventist Primary School and they are in very powerful offices. We are here together as a team and we feel happy as we celebrate Bugema at 75. Ibrahim Sabunya, Delta TV ya Masukuru.